elaba nabwo naye mukama mwebaza olwokuba nti yamponya, he gave me another chance to live. But I also thank you when I'm in mikwano gyange, my fans, mwenna mbebaza olw'okunsabira. Yes, social media ki exaggerating nga n'ekiteekamu ebirungo bingi nnyo n'etiisatiisa abantu, but oluusi ekibi kivaamu ekirungi nti nayongera okufuna abantu abansabira mu ngeri eyo. Naye kati ndi bulungi nga bwe mulaba kyuma kya mudaaki, we are aging. Ebitundu byaffe ebimu eby'omubiri biba bigenda naturally, biba bigenda binafuwa kati nga byetaagamu okw'amaanyi and so on. So tojja kutandika kubikozesa kati, ate ffe tubadde tubikozesa ng'ebikyali luli mu age eri. So kaakati nga we need to adjust a bit, ate n'okuba nga waliwo ebintu ebibiyambako kugenda. So still in a nutshell, that is what happened. Ebitundu byagenda binafuwa, naye kati I'm back on my feet. I'm okay, ndi bulungi ddala era ne gregarious ngenda mukolera ddala nnyo n'amaanyi. Kiba kibi nnyo social media, era twajjirwa social media etuyambye abantu abamu okuvaayo, abantu abamu bayitidde ku social media okuba nti bavaayo ne ba earning and living on that. Yes, but on the other hand, baali badde bakikola ku lwabwe bokka bokka naye nga tebaaffectinga bantu balala n'abantu baabalala. Kakati ng'okumbika tekyaffectinga nze nzekka, but kyaffectinga my mother, my family, my gundi kweggamba bangi nnyo abeeraliikirira kubanga amasimu abantu abaatya ne baati. Kakati ate abamu babeera n'obulwadde bwabwe like pressure, nawulira nti gundi afudde ne pressure n'eryoka ekola ki neyambuka. So agenda okukyogera manya nti agenda okuaffectinga abantu bangi nnyo. It's not the first time that I have this. Ne COVID waliwo, during COVID time omuntu omu erala yanteeka mu naga nti ali bubi nnyo ali mu COVID, naye bafuna kifaananyi kirala. Naye abo baba bagezaako kufuna likes and so on. Nzijukira namawulire omu one of you people yatuuka nangamba nti naye musajja gwe oli pregnant with the, with gundi private tufuna mu scandals naye gundi nyingi nnyo, likes nyingi nnyo mu bintu byetuba tukwogeddeko, naye okyatulemeseza, tetulaba kufuna kintu kyonna kyakukugira tufune kikukuba oba tufune likes eziwerako and so on. So there are people abalina endowooza bwetyo, naye kiba kikyamu kubanga aba takubye muntu omu yekka, naye aba affecting abantu bangi nnyo, lunyiriri luba luwanvu nnyo. So n'olwekyo tukirekera awo, kola ku kikyo, noonya talenti yo ogiraga abantu okusinga okwogera ku bantu abalala, ate n'oba ng'obwogerako negatively. Era nali ne message 2 days ago, twalina message ne tugamba ng'era twogera ku bantu abo, ne tugamba ti naye bannaage oba omuntu oganyibwamu ki kubanga era twali kuva kukumbika naye okagamba nti kati ne Catherine naye uyo omuntu n'alyoka ayogera ebintu ebiri exaggerated type. Ate ekirala ki munsonyi okubanga era baba namawulire and so on and so on. Ekirala ati kye balina nti bakifuula so convincing, nasoose neneebuuzaako ne ku gundi ne nconsultinga gundi n'ayongera okuŋŋamba kweggamba n'akifumba bulungi nnyo omuntu ng'alabira ddala nti ekintu kiri really convincing. Naye kiba kikyamu nnyo, kiba kikyamu. Bange ne Catherine is there, but consult soko mayire okusinga okumala gawandiika nti ali bubi biki and so on. Anyi sometimes silence mala bingi nnyo kubanga oyo kakati musiriikirira kati eriyo nga mmwe abazze okulaga nti ndi mulamu and so on. Lwaki ntandika battle with that person? Tujja kutandika ati tusike muguwa tweyite bigambo bwebiti ate tukole ki and so on. Sometimes
it is better silence eyamba nnyo mu bulamu ekuuma ebintu bingi nnyo ate n'ekuuma ne integrity yo when you keep silence. So tukireka bulezi naye ne tukyogerako n'akitegeera nti kyakoze kyo kikyamu.